ebyuma bibatubidde nabyo byabaweebwa eggwanga lya Korea wansi w'ekitongole ki Korea Foundation for International Healthcare Coffee nga bikebera endwadde ez'enjawulo omuli akafuba akawuka ka mukenenya endwadde ez'ekikaba n'ebirala n'ekigendererwa ekyokuwa abalwadde abalina eddwaliro n'obujjanjabi obutuukanye n'omutindo. Tulina ekyuma kye bayita CBC machine. CBC machine eba ekebera kumpi buli kanyomero k'omubiri. Netubera ne ekyuma ekirala bakita gene expert. Kino kikebera buli kika kya TB. N'oteekako n'oyo gwe bayita resistant TB naye tusobola okumukeberera wa. Okusinza kwakulira eddwaliro lino Dr. Julius Musibula lina abasawo babiri bokka abakugu mu kukozesa ebyuma nga mu kiseera kino tebaliwo oluvannyuma lw'omu okugenda mu kuzaala ate omulala n'asindikibwa ku misomo. Tulina abasawo babiri bokka abakugu mu kukeberanki omusaayi. Abasawo bano ababiri omu mukyala ali ku maternity leave omwami naye bamuwadde special assignments ate n'agenda ne ku misomo ki emirala. Ategeeza nti basanga akaseera akazibu olw'omuwendo gw'abalwadde abeetaaga okukeberebwa omusaayi n'okwekebejjibwa okuzuyira ddala endwadde zibatawaanya okusobola okubawa obujjanjabi obusaanidde mu ngeri emu Musibula era ategeeza nga bwe bakyalina okusoomoozebwa kw'eddagala eribaweebwa gavumenti lyagambye ntono nnyo bw'ogeraageranya n'omuwendo gw'abalwadde abajja okufuna ku ddwaliro lino obujjanjabi. Bw'otunuulira nnamba ey'abalwadde abali wakati w'ekinaana ku kikumi padde abalwadde omukumi nga mu lukaaga a month ogenda okugattagattamu nga eddagala erituweebwa terijja kukola ki kutumala. Asibye gavumenti ne minisitule y'ebyobulamu okubongera ku basawo abakugu n'eddagala kyebasobozesa okukola obulungi omulimu gwabwe. Tubeeramu abalwadde nga they are eligible for admission kati badde omuwa ekitanda omuwa eddagala nga asula ku ki kitanda naye tulina oyo tumuteeka weetaagawo obwodi abamu ku balwadde be twogedde kuno abategeeza nga abasawo oluusi bwe balagira okugenda ebutenga oba e Masaka okukeberebwa endwadde kibagamba nti kibakaluubiriza olw'obutaba na ssente zibasobozesa kutambula ne bakomekkereza nga tebafunye obujjanjabi. Ekitanda kituufu ebyuma weebiri naye tetulina basawo. Badde tusaba gavumenti etuyambe tufunire abasawo abakugu abasobola okutukebera endwadde zonna. Batusoomoozebwa ate okuba ng'ogenda ebutenga kuba twafuna ebyuma byaffe tebikola bigenda kutufaako bufi. Tulina ebyuma ebisingira ddala okuba ebirungi era eby'omulembe naye obuzibu bwe tulina kati bwa mani power esobola okukozesa ebyuma ebyo. Ndowooza gavumenti bwe tuba twogera ebintu bino yandibadde eteekayo omwoyo n'emanya obulumi bwe tuyitamu. Akulira ebyobulamu mu disitulikiti y'Obukomansimbi Alfred Kato bw'atuukiriddwa agambye nti ensonga eno yabatuukako dda n'abagumya nga bwe bagenda okufuba okulaba ng'eddwaliro lino balyongera abasawo abakugu mu bbanga eritali lya wala. Tujja kukwatagana ne disitulikiti kulabika nti twongeremu ku basawo okubeera nga bangiko n'ekirala tusuubira nti eryo eddwaliro liyinza okwambuka ne lituuka ku mutindo gwa health center. Phiona Nanyomo yakusakidde ggulu lino.